Atumatubio ebyo sisinkana jeno yoweri tibwabura Museveni ekololo ababaka babiganye bakombye kwerima bagambye eyo tetujja kujayo okujjako yengo omuntu ajje mu parliamenti kubanga taina buyinza buyita babaka saidi zeyo ku PROJOURN media kabakadde kamawulire era nga bulijjo nagamba video soka ngano jilikinga ategwa mupiano subscribinga ne tubanga tweyongerayo. Yes, ababaka bavuddeyo ne bakomba kwerima era nga mbano bakulembeddwamu omukulu Honorable Ssemujju Nganda bwe yavuddeyo n'ayimirira n'annyonnyola Speaker n'amugamba ekituufu kiri nti ebyo by'otugambye ogenda ate ekololo tusisinkane omukulu Jeno Museveni ate mwatukiyinza obutasoboka lwaki abatajja wano mu paalamenti olw'ensonga nti tuyina tenti ennene ze twamobilizinga ate ne tufuna era nga wano ababaka ffenna tuba tujjawo na iye ngeri gye tukimanyi nti essaawa zino paalamenti nayo omusajja agiteekamu omukyalo oyo Anita Among omukyalo w'omutawana omwerere era ng'akolera Jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Anita Among yavuddeyo n'agamba nti ekituufu kiri nti yadde yamuvudde ne mugamba nti paalamenti eringa compound ya Jeno Museveni naye ate kye mulina okumanya nti ababaka ebitaano mwenna tubasubira okuba ng'ate mwolekera ogenda wali ate ekololo so tetugenda bera wano ku paalamenti. Omukyalo ono yeyogezaamu obukambwe n'enkola gye bayita dictatorship yavudde n'abagamba nti mwenna mulina okugenda ekololo ate we mugenda osisinkana Jeno Museveni olw'ensonga nti wano temujjawo muli abantu abasoba mu bitaano ate nga mwenna tubasuubira okubeerawo so mujja kubanga ate mujjawo bulungi nga mugenze wali ekololo. Ye mchala Speaker Anita Among na iye Ssemujju Nganda n'abantu be bagambye ekituufu kiri nti ate tusobola genda kololo Jeno Museveni aina kujja wano ku paalamenti waina otusisinkanira ayogere ku nsonga zonna ezimuluma omuli n'okussa omukono kuteeka ery'ebisiyaga PROJOURN media. Wena atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizi 7798 chenda mwemu ana mwemu erango so kubirango mufuna ne mukutugogo wa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.